TV tubikukwasa ebyo mukama wange taata obinyweze kabe kasinge okutuuka mukama ffe lwalidda nga twalina omukutu n'ogumu taata gwe tutaataaganyeko badde seconds kubanga tutuuse eddoboozi lyo eri abantu bo, eddoboozi ery'essuubi, eddoboozi ery'obulamu, eddoboozi ery'ekkubo, eddoboozi ery'amazima, eddoboozi mukama wange taata ery'obulokozi. Kabaka w'abakabaka bangi abaga nti nze eyo Soloti TV yagirira nze. Webale mukama wange taata okusustaininga Soloti FM ey'embalala. Webale mukama wange taata okusustaininga Soloti TV, okusustaininga Soloti FM ey'Fort Portal. Webale kabaka w'abakabaka okusustaininga Soloti FM mukama wange taata ey'Mubende. Webale katonda affe omulungi okusustaininga Soloti FM eye Kampala headquarter ya zonna. Webale katonda w'ekisa okusustaininga Soloti FM eye Busoga. Webale kabaka w'abakabaka okusustaininga Soloti FM eye Mbale. Webale mukama nti zisinzirawo ne zisaasaana okutuuka gye tutamanyi mukama wange taata naye gwe gy'oyagala okuwonya abantu bo. Webale mukama okusustaininga Soloti Media App nesigala ngeri ku servers mu mawanga amawanga gonna nga gagabanira wamu naffe ekiva mu ggulu. Webale mukama ffe taata. Webale kabaka w'abakabaka olw'ebyuma byonna bye tukozesa. Webale mukama wange taata olw'abasajja n'abakazi bonna be tukola nabo. Webale amagezi n'ekisa n'amaanyi na buli kirungi ky'obawadde. Tukwebaza mukama otunyweze nga ttiimu. Webale mukama wange taata olw'abasajja n'abakazi abeegatta ku Soloti Media buli lunaku mukama wange taata wabeerawo okweyongerako, wabeerawo okwegattako. Buli lunaku otugattako abalokoka era abawona. Webale kabaka w'abakabaka tojja okwo ne leero mukama wange taata otugatteko abalokoka, otugatteko abawona, otugatteko abatoola obujulizi bye baalagiridde omukutu guno mukama balabe ekisa ekisinga ne kye baabalagiridde. Nkwegayiridde kabaka w'abakabaka bye baalagiridde emikutu gino gyonna balabe ekisa ekisinga ne kye baabalagiridde. Era mukama wange taata tutole eky'omwoyo ate tutole n'eky'omubiri ekisobola otuyamba okubeera abalamu mu nsi eno ey'abalamu, era ng'ate tulina essuubi ery'okusikira obulamu obutaggwaawo mu linnya lya Yesu. Weebale obugagga bwo taata, weebale okutugabirira. Weebale mukama wange taata tetwemulugunya. Tukusaba buwongerwa kabaka w'abakabaka, tetwemulugunya mukama, tukusaba buwongerwa. Buli kintu kiyimirire olw'ekisa kyo mukama wange taata. Ekitiibwa n'ettendo mukama tubikuddiza mu linnya erisinga amanya gonna erya mukama ffe Yesu. Baweebwe omukisa abatusabira omukisa, baweebwe omukisa abatusabira omukisa, baweebwe omukisa mukama wange taata mu nsi yonna abatusabira omukisa. Baweebwe omukisa kabaka w'abakabaka abansabira ng'omuweereza. Baweebwe omukisa mukama wange taata abansabira ng'omuweereza. Baweebwe omukisa mukama abansabira ng'omuweereza. Tukwebaza mukama wange taata kubanga otwagala, obatuweera omukisa bonna abali ku bugazi bw'ensi eno nga bakiteeka ne mu mitima gyabwe ne mu bwongo bwabwe essaawa bweti nga baswikinga ne bwe kiba ki n'agamba ngenze wali awali mouthpiece of God. Taata sife ayi mukama naye erinnya lyo lyeriba ligulumizibwa. Nsaba omwoyo omutukuvu okubuna wonna, nsaba amagezi ga Katonda okukolera mu saaviisi eno tugiteeka mu maaso go mukama. Buli musajja na buli mukazi omulokole n'atali mulokole wantuma n'oŋŋamba nti bugingo oyingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole, n'oŋŋamba nti ebyabwe byonna weebiri ababiteekako amabaasa n'ebisale n'emiwendo be babbi era be banyazi, n'ogamba buli anaasabanga on'omuwa, n'oŋŋamba nti bugingo soma n'ontwala mu Yeremiya 3:2 olw'26 n'olw'27 awoogera nti gwe Katonda w'abalina omubiri bonna, n'obuuza nti waliwo ekiyinza okunnema. Kyenva nzija mu maaso go saaviisi eno egenda okuggwa nga bye batendatenda bye bawaanawaana ebitawaanya abalokole n'abatali balokole taata ng'obimazeewo, tobimalamu bumazimaanyi naye bimalirewo ddala nabyo byennyini mu linnya erisinga amannya gonna erya mukama ffe Yesu Kristo ffenna ne tugamba nti amiina.
amina ddala ekitiibwa kidiri Katonda imusa emikono gyo tusabe essaala eya kitaffe ali mu ggulu. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa otukola obubi tolutwala mu kukemebwa naye tulukole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina amiina. Taata tukuddiza obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo tewaliwo n'akawuka tewaliwo n'ensolo tewaliwo ekyomunyanja tewaliwo omuntu mukama wange taata gwe tuyinza okuwa ekitiibwa n'obwakabaka nti bibye n'obuyinza bibyo mukama wange taata. Lamula mukama wange taata lamula okuva mu buvanjuba okutuuka mu bugwanjuba mu maserengeta ne mu mambuka mu maseekati nga bw'ofuga mu ggulu taata bw'oba ofuga mu nsi mu linnya lya mukama waffe Yesu nkwegayiridde taata saaviisi ya leero ebeere mukyusa bulamu. Tusaba ekirabo eky'amagezi tusaba okutukubira ekkubo tusaba okutwambaza ekyambalo ky'obuwanguzi tusaba okutuzibula amaaso mukama gali ag'omunda. Tusaba mukama wange taata okubikkulirwa okutulaga pulaani yo eri obulamu bwaffe mu Kristo Yesu mukama waffe tusabye amiina. Nsanyusa obbalaba abali eyo mbalaba mu nsi ey'omwoyo. Whenever I stand here I feel that imaginary congregation mbawulira nga gye muli era mbakkiririzaamu mwebale naffe kutukkiririzaamu ate mwe abatuulira obulizi ku Salt FM zonna Salt FM Salt TV zaatuuka ku kigendererwa kyazo ekyaziteekesaawo ekyazitondesaawo bwe buno obudde buli muntu bw'ategeereddeko kiki bugingo kye yali aliko okudduka emisene nga talina ssente gyakkiriza kutuula mu nsawo ebintu bino byonna bisobola okubaawo. Abamu baali mulowooza nti kwejalabya naye akaseera ke kano buli muntu atandika okusiima si kusiima bugingo okusiima mukama. Mwe mwenna abaakola contributions nzikirizanga muli basanyufu nzikirizanga muwulira muli nga era weewaawo ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Katonda era mwebala abatusabira nti tuyimiridde olw'ekisa kya Katonda. Tugenze mu kitabo ky'Okuva njagala nnyo bayibuli eno ebigambo ebirimu ne bwe guba mutwe gwokka n'otobikula walala gukuzaamu amaanyi. Ekituufu kiri nti ogenda kuva mu mbeera gy'olimu ogende mu mbeera endala. Ekitabo ky'Okuva kyayitibwa Kyakuva kubanga abaana ba Isirayiri baali mu buwambe baali mu busibe baali mu kubonaabona baali mu kufa mu Misiri. So kiyitibwa Kyakuva because it was a transition of God's children from slavery, from captivity, from every bad thing and evil thing to their promised land. Nolwekyo nkukakasa nti kubanga n'ekitabo kye tusoma Kyakuva tuze tuseetuka kakati bw'owulira tutandise okwogera ebigambo bino ng'Omwoyo Omutukuvu abituyisaamu n'omutwe gwokka ogw'ekitabo gutegeeza nti tofa. Nziramu omutwe gwokka ogw'ekitabo gutegeeza nti tofa. Omutwe gwokka ogw'ekitabo gutegeeza nti towanika ogenda kuva. Si kuva mu COVID-19 mokka ogenda kuva ne mu bwavu. Si kuva mu bwavu bwokka ogenda kuva ne mu ndwadde. Si kuva mu ndwadde zokka ogenda kuva mu status gy'olimu oyingire mu status endala. Gwe babadde bawa foomu ozijjuze nga kuliko status married single ng'otiikinga ku kyotasanyukira ojja kutuuka akaseera ng'otiikinga ku kyosanyukira. Okitegedde abantu abamu bagamba nti omwaka gufudde. Omwaka tegulina we gufiiridde.
wabula ebibadde byakuteega mu maaso byonna bye bigenda okufa. Tosobola gamba nti omwaka omwana gwamala mu lubuto emyezi 9 mwaka mulamba kumpi emyezi 9 omwana gyamala mu lubuto tosobola gamba ndi gifudde. Wandyagadde Katonda abawa akaana akabawa ekiro ku makya mu kalere. Waliwo akaseera ke bayita aka formation. Kiwandiike waliwo akaseera, there is a time which time is called a time of formation. Time of formation. Akaseera ako kadifayininga omwana anaaba muwala, omwana anaaba mulenzi, omwana anaaba mweru, omwana anaaba muddugavu. Ke kaseera omwana kamala nga akwekeddwa nga tuwali amulaba, naye nga kamuwa omutima, ne kamuwa ensigo, ne kamuwa nabaana, ne kamuwa enseke, ne kamuwa ekibumba, ne kamuwa amaaso gonna ge muwaana. Bannange gundi ayina amaaso. Akaseera ke bamuweeramu amaaso kaali ka lockdown. Nkiddamu, akaseera akaweesa g'owaana amaaso kaali ka lockdown. Yali locked down in the mother's womb. N'olwekyo nze nzikiriza nti guno omwaka tegufudde. Emyezi bwe tunaagattagatta nga giwezeemu endoba nga giweze emeka, ne bwe gunaaba mwaka mulamba, waliwo Katonda kyagenda okuba nga afomiize mu bulamu bwo. Waliwo Katonda kyagenda okuba nga afomiize mu bulamu bwo. Kino ngero okitwale nga kikulu. It's not a mere lockdown. It's a formation season. Katonda ali mu kufominga. Bayibuli yayogera mu kitabo kya Zabbuli. Dawudi yali organizing ekigambo ekyo. Dawudi yali organizing ekigambo ekyo. Zabbuli 13. Zabbuli 13:9. Zabbuli 13:9. Tugenze mu Psalms 139. Psalms 139. I think let us start with verse 13. Though you need to read the whole chapter. Psalms 139 verse 13 onwards. Kubanga gwe olina omwoyo gwange, wambikako mu lubuto lwa mmange, naakwebazanga, kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa kwa kitalo, emirimu gyo gya kitalo, n'ekyo emmemme yange ekimanyidde ddala. Tewakisibwa mubiri gwange bwe nakolebwa mu kyama, bwe natondebwa n'amagezi amangi mu byawansi eby'ensi. Amaaso go gaalaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira, ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa, ebyabumbibwanga buli lunaku bwe byali nga tebinatondebwa, bwe byali nga tebinabaawo n'ekimu. Era ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi gye ndi, ayi Katonda, bwe bigattibwa awamu nga bingi, bwe mba mbibaze bisinga omusenyi omuwendo. Bwe nzuukuka nga nkyali wamu naawe, tolirema kutta babi, ayi Katonda. Kale muve wendi mwe abasajja abayaayaanira omusaayi, kubanga bakwogerako bubi, n'abalabe bo balayirira bwereere erinnya lyo.
sibakyawa abo ayi Mukama abakukyawa gwe, sinyigira abo abakugolokokerako, mbakyawa okukyawa okutuukiridde. Mbayita balabe bange, onkebere ayi Katonda, omanye omutima gwange, onkeme omanye ebirowoozo byange, olabenga ekkubo lyonna ery'ebibi eriri mu nze, era onnuŋŋamye, era onnuŋŋamyanga mu makubo, era onnuŋŋamyanga mu kkubo eritakoma. Njagala omaakinge olunyiriri olw'abirimu n'olw'abirimu ebbiri. Sibakyawa abo ayi Mukama abakukyawa gwe, sinyigira abo abakugolokokerako, olw'abirimu, mbakyawa okukyawa okutuukiridde. Mbayita balabe bange, oteekwa okukula okutuuka ku ddaala ng'abalabe ba Katonda balabe bo. Nsaasira mmwe abalowooza nti ojja kubeera mukwano gwa nsi yonna ng'oli mukwano gw'abo abakyawa Katonda, obeera weefudde mulabe wa Katonda. Okitegedde, ennyiri ojja zisoma zijja kunyumira, naye kye nanonyeeyo kwe kumanya kuno okuviira ddala ku lunyiriro lw'13 Zabbuli 139 okoloboze ku lw'13, 14, 15, 16, 17, 18 olw'17 lumpoomedde nnyo. Lugambye nti era ebirowoozo byonga bya muwendo mungi gye ndi ayi Katonda, kale bwe bigattibwa awamu nga bingi, bwe mba mbibaze bisinga omusenyu omuwendo. Ebirowoozo Katonda byakulinako kyova olaba ng'otuuse mu kaseera kano agambye nti bisinga omusenyu omuwendo bwe nzuukuka nga nkyali wamu naawe. Katonda ayina ebirowoozo ebirungi mwe tusurvivingidde. Tuwonedde mu birowoozo ebingi ebirungi Mukama byatuyinako, kubanga buli omu agamba nali seetegese, saabitegeera, byangwako bugwi, naye oli akukuuma ateebaka era atabongoota, tebyamugwako bugwi. Ebirowoozo bya Mukama bisinga omusenyu. Kitegeeza ki ekyo? Nti lekerawo okulowooza nga Mukama alabika akuvuddemu. Setaani alowooza okukukola obubi bwonna, kyova olina omukyawa okukyawa okutuukiridde. Katonda alina ebirowoozo ebirungi by'otasobola kubala eby'obulamu bwo, era na mu buli kirowoozo ekibi Setaani kyakuyinako Katonda agenda kukuwaamu obujulizi. Katonda agenda kukuwa ekirowoozo kye ekirungi. Tuzeeyo mu kitabo ekyokuva, kubanga ogenda kuva. Eno wiiki egenda tunyumira, wiiki yakuva. Eno wiiki yakuva, tugituumye. Eno wiiki yakuva, ate sizoni tugituumye. Kyekintu tuteeko mu Zabbuli 139 okuva ku lw'13 kitegerekeke nti omwana aweebwa byonna ebitalina dduuka gye bitundibwa ng'abikkiddwako mu lubuto lwa maama wangi. Omwana aweebwa byonna ebitaliiko dduuka gye bitundibwa patiently for 9 months mu lubuto lwa maama emyezi 9. Mwe n'abatera okugamba sirina kyakwebaliza, oyo bujinga alabika atupikaapika n'otupikaapika, weebaze kati nebaze eki? Dawudi agamba nti nakwebazanga kubanga wankweka n'obaako omulimu ogw'ekitiibwa gw'okola. Abooluganda
nzikiriza nti okukwekebwa kwaffe kuliko omulimu ogw'ekitiibwa kwe gukola mu bulamu bwaffe. Badde nyina gwe njogera naye nga mu kaseera kano yeekizudde nti asobola okubeekinga. Ate ke nkubulira embeera ne bwefaanagana etya, ye lubuto ajja kusigala nga yeetaaga. Kati oyo ayinza n'obutaddayo ku mirimu gy'abadde agendako kubanga bye yabeekinze naye yeetidde naye abitya. Ebyasoose byonna baabiyaayaanidde. Kisoboka okuba nga bangi mugenda kuzuula ebirabo byammwe mu kaseera kano. Ogenda kuva ku mulimu ogubadde gukukaabya amaziga odde ku mulimu ogukusanyusa. Ogenda kuva ku mulimu ogubadde bakugoba essaawa yonna ng'obeera ku bunkenke odde ku mulimu nga gwogaba emirimu. Njogera ebigambo bino biri so prophetic. Njogera ebigambo eby'obunabbi nga siri nabbi akugamba mbuweereza ensigo. Nze njagala oweereza omwoyo gwo. Njogere gy'oli. Ogenda kuva mu batasobola kubaako kye bakola okole n'abantu bonna kye beewuunya nga bagamba yegwe. So ne topiki y'ekitabo kye tusoma eri very interesting kubanga eyogera ku kuva. Weetegese okuva mwanyinaze. Weetegese okuva muganda wange. Oteeka okuva kubanga n'okuva kwetaagisaako okwetegeka. Era oli baga nti va mu nju ne bweba yiye weetaagayo akaseera weetegeke. Era omugamba mpaayo akaseera, tuweeyo essaawa, tuweeyo obudde, tuweeyo. Tekikkirizibwa mu nsi yonna okujja omuntu mu kifo nga teyeetegese. Kakati kyenkusaba kwe kweteekateeka. Ogenda kuva. Okweteekateeka kikolwa kya munda. Munda yo wabeerayo okweteekateeka n'okumalirira rather. To move from one place to another is an internal decision. You decide from within and determine that which you have determined, or that what you have determined, nobody can stop it. So amaanyi gonna ge weetaaga galina kubeera muli munda mu ggwe. Nolwekyo bw'obanga omaliridde nti ojja kuva mu mbeera eno era ojja givaamu. Bw'obanga omaliridde nti ojja kuva mu status gy'olimu era ojja kugivaamu. Tewali agenda kukugaana. Actually okuva okuli physical kwa luvannyuma nnyo era kwe kusembayo. Okuva okuli physical kuba kwa luvannyuma nnyo era kwe kusembayo. Okuva okw'omunda kwe kusooka abantu ne basigala nga physically bakulabawo naye nga wavaawo dda pulaani zo zonna nga ziri na walala. Nyinza obawo ebyokulabirako ebimu nga bifane. Kizibu nnyo omuntu okusanga omuntu anoba ng'olwi lw'okumakya okwo lwe lumututte, ng'oluyombo lw'omusaawe lwe lumututte, gw'olaba azingako engugu aba yasiba dda mu mutima. Engoye zisobola okuba nga ziri awo mu kabada ziri buli wantu wonna oziraba naye nga zaasibibwako dda. Gwe ng'olaba ngoye kuhanga ye ng'alaba migugu gya ngoye nga yagenda dda. Okuva kuli okuli ntaano kwe kukulu. Munda yo otuula n'osalawo n'omalirira n'obanga naawe wooli tokyalinawo nnyo kyamaanyi ky'opulaningirawo. Wavaamu dda mu kazigo
lwakuba okyakabeeramu naye tosobola kwongera mu radio, tosobola kwongera mu TV, toyinza kuleeta kitanda kirala, toyinza kuleeta kabada, naye nga wavaawo ddala naye ng'okyayingirawo. Kisoboka okusigala ng'oyingirawo wava, ng'oyingirawo physically naye nga spiritually, mentally wavaawo dda. Okitegedde. Nolwekyo abamu bakujerega, abamu bakunyoma. Gwe naawe gwe ng'ovaawo yoli b'ovaawo ng'olagawa. Nnyumba ki endala eziri kusoboleza alayisi n'ebigambo ebirala bingi nnyo ebyogerwa. Ani omulala alikuwa omulimu, and so forth and so on. Mukwano, omuntu ogenda omulaba nga atwala ebigere ng'ava ewantu, eyo yebeera final step. Sitepu zonna ezisigadde ezitwala omuntu ewantu ziri munda mu mutima gwe. Sitepu ezitwala omuntu ewantu ziri munda mu mutima gwe. Njagala mu mutima gwo nga sinaba kusoma kuva 31 mu mutima gwo obeere nga weetegese. Olwaleero nazze nga njagala kusomesa, naye njagala nsomese buli muntu ategeere. Okuva ewantu si ke kabonero kano akasembayo. Okuva ewantu kwe kuteesa okuli mu mutima gwo. Okuwona endwadde si lwe lupapula luno lwe bakukwasa ku ssaawa esembayo olugamba nti tokyayina ndwadde. Okuwona endwadde kye kirowoozo ekiri mu mutima gwo kwe kukkiriza okuli mundaayo. Okuva mu bwavu si lwe lunaku labalaba ng'oguze ettaka oba ng'ofunye emmotoka. Okuva mu bwavu kusalawo okuli munda mu mutima gwo n'ogamba nze obwavu okuva olwaleero mbuvuddemu. Lw'obuvuddemu kisoboka okuba nga emmere bagenda gikugabira bugabizi, naye nga bye eby'obwavu wabivuddemu. Abantu balwawo n'okukkiriza nti obwavu wabuvaamu kubanga bo balaba byakungulu, naye gwe munda oba wasalawo. Ekyo ky'osalawo kigenda kirabika mpola mpola, kimanifestinga mpola mpola, naye nga mundayo obeera mumalirivu. N'olwekyo awantu wonna wootayagala, ekintu kyonna ky'otayagala, embeera yonna gy'olimu nga togyetaaga, olwaleero njagala oyingire mu spiriti gye bayita okuva. Wangi olwaleero leero njagala oyingire mu spiriti gye bayita okuva. Oveewaawo wadde physically bakulabawo, naye osobola okuba nga ovuddewo. Okuva tekukwetaagisa kusoma, okuva kukwetaagisa kukkiriza. Transition of life does not require academic standards. It requires faith. Yeah. What about academics? Academics are so good. If you are privileged to have academic qualifications, you are blessed. But if you don't make an internal decision, you will remain poor. Okitegedde. Nabadde nsoma kubanga ennaku zino nsoma nnyo bino nabiri. Nendaba omwami omu ng'agamba nti nze kyali tikinneetaagisa kugenda mu Harvard University. Kyali kinneetaagisa kulowooza na kukkiriza kuva mu mbeera mwendi. Nkozesa abava mu Harvard. Era yayogera bw'atyo ng'aba Harvard University be bajjudde mu kampuni ze. Okitegedde. Malirira gamba nteekwa okuva. Okuva kye kigambo ky'oteekateeka okuva mu mutima gwo. Moving from one stage to another. It is something that you program in your heart. It is something that you decide for within. Ero
olina okwogera ebigambo bitono ng'oyogera n'abantu kubanga oyinza okulowooza nti balina ekyapa mu mbeera naye ng'embeera bagivaamu dda naye nga bakyali awo tulina gwe tuli naye kati mu Uganda naye nga si wa wano ebirowoozo bye byonna ng'alina eggwanga mwe yabiteeka atambulira ku ttaka lino naye si wa wano era mu bbanga eritali lyawala ajja kuba ali omutima gwe gye gwatuuka mu bbanga eritali lyawala ajja kuba akutta akatabo ka passport akeggwanga omutima gwe gye gwasiima eddaala lyonna ly'ogenda okutwala bw'oba toliwulira mu mutima gwo teririiyo kambyogere mu Luganda mmwe abakola notisi munaabikyusa eddaala lyonna ly'ogenda okutwala bw'oba toliwulira mu mutima gwo teririiyo gy'ogenda ogenda n'omubiri gwo n'ebigere ebyo bw'oba togendangayo mu mutima gwo olwo olugendo lufu okitegedde nze kati nsobola okuwa ekyokulabirako ekyangu kyakuva mu kyalo okujja mu kibuga nali Masaka ng'embeera enyiga ng'embeera enkuba avuma ng'avuma nyooma ng'anyooma ajerega ng'ajerega naye natwala ebbanga emyaka ng'ebiri nga nakyusa ebirowoozo byange nti nja kugenda e Kampala sirinayo omuganda wange sinayo mwana wa mmange sinayo mwana wa kitange sinayo muntu yenna naye nga ndi mumativu nti buli kyenkola mu kyalo kyekisemba actually nasanga obuzibu bw'amaanyi nnyo mu kujja mu Kampala kubanga nagira ku kirole nagira ku ifa kimotoka ky'amagye kati obuzibu mbusangawa nti nali mabega ku kirole nolwekyo nengeralengera tawuni zesirabangako vileja kyensinga okumanya ntena bitooke na mwanyi trading center yewaffe Enkoni si yetiisa era bw'ogivaako ne weeyongerayo baatutwalange Masaka tukuba empiso naye nga weewuunya Masaka ng'olabanga alengera eggulu empiso ekulumira mu ddwaliro ne be bagamba nti bagenda kutwala e Masaka empiso eba togirowoozaako. It was a funny trip. Noyingira emmotoka ebitooke byonna nga bidda mabega emiti gidda mabega buli kimu kidda mabega ng'olaba buli kimu kiri fane naye lwe mmalirira nti kati nzija Kampala gyali myaka era nga mpulira Kampala eriyo ekyange abooluganda kirungi nnyo okudipendinga ku mutima gwo kirungi nnyo okudipendinga ku mutima gwo omutima tegwannimba saali mulokole nali mwana mu Katuliki okusaba sikweko okulina commitment ey'amaanyi omukyala eyankuza yali mukyala mu sister n'ava mu busista n'afumbirwa jjajja wange ne bazaala maama abasista balina akakisa akalayira emyaka begitasuuka 6 era bangi bali eyo nga mulinga nze nga nemwe mwayonka ku baali abasista seddiini ewaka yaliwo naye sisobola kulimba nti ebirowoozo byange byali mu Katonda byali mu nze naye nga ate ye Katonda ebirowoozo bye biri ku nze oba okitegere kye ŋŋamba Katonda alina ebirowoozo ebirungi nga Dawudi bw'agambye nti ebirowoozo byo nga bingi nga bya muwendo mungi gye ndi bwe mambi baze bisinga omusenyu kati gwoyinza okuba tomanyi Katonda toli so committed olina eddiini naye era bakugamba nti yeddiini yo ng'amaaso go gazibuse ne baga nti wano abaana n'abazzukulu eddiini gundi yeddiini yaffe
naye mu mutima gw'olina ky'oyaayaanira, ekyo ky'oyaayaanira naddala nga toyaayaana kukola bantu bubi, Katonda akirimu era kigenda kukubaako. Neebaza Katonda nti nali siri mulokole, sina that commitment, siri mu ddiini yange, ndi mu ddiini ya family. Naye ng'ate Katonda ku birowoozo bye biringa omusenyu nga antaddeko ekisa, nyina ekirowoozo kyamala emyaka 2 njijukira. Buli lunaku nga ne bwonvuma tebikyannuma wangi, ne bwonvuma omwana w'omuko talina kyagasa, genda. Omwana w'omuko embwa zimusinga, genda. Bano abavuma abalala, gwe mwajja mugoba luuma, genda. Nga siwa kyali kivumo kinnuma neki, kubanga mmanyi nti kyakaseera buseera. Nteekwa okubanga nnyina gwe njogera naye, eyo ennaku ekuluma yakaseera buseera. Teekateeka okuva, weeteeketeeka okuva mu mbeera eyo. Kinaakolebwa kitya musumba? Amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gali kusiikiriza, gali kusitula, gali kujjaawo ne gakutuusa omutima gwo gye guyaayaanira. Ekibuuzo malayika yakiddamu. Mariyamu yabuuza bamaze omuwa amawulire g'okuzaala Yesu, n'agamba nti kati nsaba mbuuzeeyo ekintu kimu. N'abuuza malayika Gabulyeri nti kiriba kitya ekyo, kubanga enkola emanyiddwa, sigirinaako bukugu era sirina na bwe nsobola gikola. Kinaayinzika kitya nga simanyi musajja? Malayika n'amugamba totya, Katonda bw'aba agambye okukola ekintu abuuka enkola emanyiddwa. Simanyi abanyina gwe njogera naye. Katonda bw'aba agambye okukola ekintu asukkuluma ku nkola ebadde emanyiddwa. When God decides to do something, he will surpass the norm. Funa engeri gy'okiwandiika. When God has decided to do something, he will do the extraordinary. When God has decided to do something for you, he will surpass the ordinary, the known ways. That's why he says that his ways are not our ways. His thoughts are not our thoughts. Worry not. Simply prepare yourself within yourself, within your heart. Determine and prepare for something. Prepare for a transition. Prepare for a new status. Weteekere awaddako. Awantu wonna w'ofuna discomfort, omanyanga nti ogenda waddako. Any place of discomfort, it means that you are about to go to a next level. Any space, any place where you are uncomfortable, that uncomfortness is a sign of a transition. Era kana akaseera kyenva ngamba nti kaseera ka opportunities nnyo. Buli mutwe kati gwetakula, buli mutwe kati gulowooza. Kiba kibi nnyo bw'obanga olowooza mubeere n'ongolowooza kufa. Amagezi gonna abantu ge batankula kati bagatankulira survival. Discomfort causes people to think. Discomfort causes people to think. Olunaku w'obeera lwe batandika okunaaginga ebirowoozo nga obwongo obukwatamu eri eya exit, amagezi nga gatandika okujja, nva ntya wano. Era b'ensaasira be bammwe abali mu comfort zone mu mbeera eno. The discomfort that everyone is experiencing
is a sign of transition. Tulina we tulaga nabikudde kuva 3 Musina wakuwa olunyiri na lumu naye nkyayogera ku mutwe gwa kitabo okuva abaana ba Isirayiri bamalirira ne batandika okukola omulimu ogw'obuddu naye nga bakabirira Mukama baveewo. Farawo kyamukalubiriza nnyo okubaleka bagende nga yeebuuza ani anaakola emirimu gye babadde bakola. Who is going to do the donkey work that the children of God were doing in the land of Egypt? So nga ne baba yagala nnyo bata alowooza munaga nti ani anaabikola. Oyinza okuba nga woli tebakussaamu kitiibwa, tebakulabamu mugaso, bw'oteesa kukongeza omusaala baagala kulaga nti bagenda kugoba ekigambo kita n'okukitya kubanga omanyi wookyogerera kyekinaazaala okugobwa. Planning okuvaawo, tandika okukkiriza Mukama olw'okuva. Start believing God for the transition in your life. Tandika okulowooza, ate mwana bw'otandika okulowooza Katonda alina ekirabo kyakuwa eky'amagezi nga buli kyokoonako olinga yagenda mu yunivasite ey'amaanyi. Kabe Kasinge n'abagendayo nga tebalowooza mu ngeri eyo. Abamu mwafuna empapula ne zibafuukira ekizibu kubanga ze zikusibye mu buddu. Muli tokwatibwa na nsonyi okugenda okunoonya omulimu eri oyo gwe mutaasoma kyenkanyi atayitanga gye wayita omunnyonnyola empapula nga yitalina kyakulaga. Empapula zaakuteeka mu comfort area naye tezirina kezivaamu. Kati oli amanya nti sirina mpapula, sirina mu butalina ate matu oba olina. Mu butalina Katonda waleetera ekyamagero, mu butalina Katonda watemera ekkubo, mu butalina. We must survive, but how? Through thinking, through making decisions, through determination. Nabadde nkyabanyumiza olugendo lwange nali namalirira okumala ebbanga okuva e Masaka nga ne bwonvuma tebikyannuma, ne bwongamba galamira kuba tulabe oba n'ekyononkuba bwe ntyo paka ku lunaku mulindwa nensimbula kiro nembikwatako. Omuntu amaliridde okuva talowooza nga bantu balala. Ekkubo lye nayitamu ekiro ekyo mwabeerangamu ebisolo ebya buli ngeri, naye nali njagala obudde bugenda okukya ng'ennyumba nagifulumyemu. Saalowoozaako ku mbwa, saalowoozaako ku basezi, sirina kye nalowoozaako paka mu nnyendo waggulu n'eminyayifa nga n'amagezi tegaŋŋamba. Omuntu amaliridde, omuntu ateeseza mu mutima gwe tatya, ng'amagezi tegaŋŋamba nti bw'olinnya emmotoka ya poliisi oba bw'olinnya emmotoka y'amagye basobola okumalira gye babeera ne bakusiba. Determination, boldness. Determination brings boldness. That is why the Bible teaches in 2 Timothy chapter 1 verse 7 that we are not given the spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. Tetwaweebwa mwoyo wa kutya. Bw'oba onoova kiba muli munda mu mutima gwo, ate okutya kwona ne kugenda. Omuntu ng'akooye embeera oba tokyamujjukiza mbu talina diploma, talina diguli, talina certificate, talina aba alina ekintu nga tewali akiraba naye ng'ekyo kyayina kiyitawo. Simanyi oba nnyina gwe njogera naye ne bw'anaabeera omu ajja kummala
ebyo byonna byolaba byokyekwasa singa nyina driving permit singa nyina nankani tonnaba kulumwa. Katonda asinziira mu ggulu n'alaba okulumwa. Mu kitabo ky'okuva munagamba Musa nti ndabidde ddala okubonaabona kw'abantu bange. Abooluganda kyetwetaaga ffenna abalokole n'abatali balokole kwe kubanga kati tumalirira mu mitima gyaffe okukaabirira Katonda n'okukola embeera eno eryoka eveewo. In other words, esobola okubeerawo. Kyova olaba nze nagamba sijja kusinziira ku Solot Media kubeera nga mbasaba ssente gye muli eyo nakamu, kubanga singa naatandika ofuna ssente ezo zijja kusibawo busibi mbeera. Abantu bonna be muweereza ssente abasumba ku TV ku mobile money ne muzibaweereza nga babatimba ebinamba be batusibyeko embeera. Singa amala omwezi nga tafunye ku ssente ezo ffenna twandyogedde eddoboozi eri ni Mukama sumula ensi eno. Ffenna twandyogedde ni Mukama sumula ensi eno. Muliikiriza embeera. Nkiddamu muliikiriza embeera. Bayibuli etugamba kukuŋŋaana si kusinziira gye muli ne tubaweereza ebinamba muweerezeeko ensimbi. Bwe kigenda bwe kityo kimala n'emyaka n'emyaka. As long as they can receive money, nobody will be uncomfortable enough to pray to God. Kati ne bwe ndibanga nkirimu bw'omu n'abantu bange be tuweereza nabo ffe tujja kusigalawo nga tukaabirira Katonda. Bw'anaabajjeewo embeera tetujja kwewaana nti bannange ffe tetwabeeranga ku mpewo okupakasa, tetwabeeranga ku mpewo okukola bw'amasiikiini, tetwabeeranga ku mpewo okunyuunyuunta abantu be tutamanyi na mbeera gye balimu era kyekivudde kikyuka. Tetujja kwewaana naye kyemmanyi Katonda ajja kuwulira. Everyone is now uncomfortable with not congregating to the place of worship. Buli omu owuliranga emirembe gikuweddeko oyagala gendako mu ssinzizo. Singa emirembe egyo bwe gikuweddeko toliikiriza pasita oba bishopu wa Kakobaani agamba weereza ssente naye emirembe ne gimugwako ng'ensimbi tezimutuukako eri. Katonda yanditwanukudde mangu. Katonda asinziira mu ggulu n'alaba okulumwa. Mu kitabo ky'okuva munagamba Musa nti ndabidde ddala okubonaabona kw'abantu bange. Abooluganda kyetwetaaga ffenna abalokole n'abatali balokole kwe kubanga kati tumalirira mu mitima gyaffe okukaabirira Katonda n'okukola embeera eno eryoka eveewo. In other words, esobola okubeerawo. Kyova olaba nze nagamba sijja kusinziira ku Solot Media kubeera nga mbasaba ssente gye muli eyo nakamu, kubanga singa naatandika ofuna ssente ezo zijja kusibawo busibi mbeera. Abantu bonna be muweereza ssente abasumba ku TV ku mobile money ne muzibaweereza nga babatimba ebinamba be batusibyeko embeera. Singa amala omwezi nga tafunye ku ssente ezo ffenna twandyogedde eddoboozi eri ni Mukama sumula ensi eno. Ffenna twandyogedde ni Mukama sumula ensi eno. Muliikiriza embeera. Nkiddamu muliikiriza embeera. Bayibuli etugamba kukuŋŋaana si kusinziira gye muli ne tubaweereza ebinamba muweerezeeko ensimbi. Bwe kigenda bwe kityo kimala n'emyaka n'emyaka. As long as they can receive money, nobody will be uncomfortable enough to pray to God. Kati ne bwe ndibanga nkirimu bw'omu n'abantu bange be tuweereza nabo ffe tujja kusigalawo nga tukaabirira Katonda. Bw'anaabajjeewo embeera tetujja kwewaana nti bannange ffe tetwabeeranga ku mpewo okupakasa, tetwabeeranga ku mpewo okukola bw'amasiikiini,
tetwaberanga kumpewo kunyunyunta abantu betutamanyi na mbeera gye balimu era kyekivude kikyuka titujja kwewaana naye kyemmanyi Katonda ajja kuwulira. Everyone is now uncomfortable with not congregating to the place of worship. Buli omu kuwuliranga emirembe gikuweddeko oyagala gendako mu ssinzizo. Singa emirembe egyo bwe gikuweddeko toliikiriza pastor oba bishop wa Kakobaani agamba wereza sente naye emirembe ne gimugwako ng'ensimbi tezimutuukako eri. Katonda yanditwanukudde mangu. Bw'oba olina amatuwulira ebyo byebimu ku bintu sitaani by'atayagala kuwulirira ddala. Situganye batukyawa naye olunyiri lugambye nti naffe tukyayira ddala setaani. Tewali nsonga n'emu ekuleetera kwekkiririranya nga amazima ogamanyi. So abaana ba Isirayiri ne bamalirira okuva. Nkuba Isirayiri nga bwekuba n'obulamu obwa bulijjo. Olw'okumalirira okuva natambuza ebigere ebbanga gwanvu. Ne ntuuka awali emmotoka nga zonna eziva e Masaka tekuliko esobola kundeeta. Siyinza kulinnya 5 sisobola kulinnya Costa, sisobola kulinnya Kamunye, gwali mulembe gwa Gaso, sisobola kwewanika ku Gaso. Konze kangende eri waggulu mu nnyendo waggulu wabeerayo ebiroole. Ebiroole salinnya kyaba civilian. Nalinnya ky'amagye. Nange ndi w'amagye mu ngeri yange. Kubanga neewuunya ebintu byempitamu n'engeri gye mbiyitamu. Kumbe Kampala namuyingiranga w'amagye. Kubanga abaali batulaba ku mabbali g'amakubo tebaamanya nti ndi civilian. Naye embeera ng'ogikooye ebintu byonna by'otunulira n'amaaso agagwamu ettaka oba tokyabiraba. Kuba tokyabiraba sajja mu Kampala lwakubanga nyina empapula z'engenda okwanjulira ebitongole bimpe emirimu. Thank God natandika bulungi. Yensonga lwaki abampuliriza basobola okuganyirwa. Natandikira mu bwa house boy. Abamu bwe balabanga tuli mu bino baga alimba twali tuli ku Canaan Land mukama wange yankozesanga mu house boy najja nebaza mukama olw'amami Godfrey Sentongo noza kati ali matugeeyo bali n'ettaka lyabwe n'obutaka bwe bali bava Luweero ntalo ze zaali zabaleeta mu Kampala nga babena najja nankumbi ate mukama mulungi nava mu kyalo nga nvudde emikono gy'omukyalo mu sister ate banagwa mu Kampala ewa mwami Sentongo gye nali nkoloba house boy nga taata we mwawule. So nga mbeera mu mikono gy'omwawule najja nankumbi ya Church of Uganda eriyo wakati. So nintandika mu house boy ebisigadde olugendo luwanvu naye bwe nali nzija olw'okuba nali ku kiroole bwe twatuuka Lukaya namanya tutuuse e Kampala nali sirabangako tawuni nnene nga Lukaya naye nga nkumiikirizaamu seetulinkiriza kubuukako ate ekyokubiri nga nasomako ebipande mbiraba magamaga ekiriko Kampala sinakiraba ndaba Lukaya logi Lukaya biki Lukaya konza tugende ne tujja tawuni ezo zonna eziri awo daba bwe tutuuka ku bikondo bayitangawo ku bikondo era nga n'ebikondo weebiri katuba bayitawo batya oba ebikondo bikyaliwo e Busega nendaba ekipande ekinene welcome to Kampala ewaani nno nyingiddewo buyingizi welcome to Kampala nyingiddewo buyingizi kubanga neeri gye nali mbonaabona bw'omu kati neno okubeera obw'omu si mawulire mapya owulidde ne tuweta nateetenga nebuuza twatuuse dde Kampala twamuyiseeko Daneri ku kipande Kampala si kipande abooluganda ne bajjanga nabatuyita ku tawuni ennungi tuyise ku Nateete tuyise ekibuye tuyise mu kibuga ky'abaddugavu e Katwe amagye gaali gakyali mu lubiri lwa Ssaabasajja Mmengo gaali gakyali mu lubiri bayitawo ku lubiri simanyi bwaliwo ekigambo ekirala kye bayitawo ku lubiri awo emabega wa Katwe so emmotoka nga zirina okusooka okujja mu kibuga ate ziddeyo
ne tutwala yiyo kusawa ya Queen nayambukira ka waguru wali wekibira kyamaanyi Shoprite weri wali wekibira siri kyerabira awe nalabiranga ndabya wafaananako ewaffe nalaba ekibiraawo nengalu emitititi egimu nga basaayo wansi waajo basalirangawo enviiri ifa neyambuka waggulu eri ngeba ngegenda okuyingira mu paaka enkadde neyimirira netuviiramu awo neserengeta neweta kati nze saamanya gyezze kumba olwewese ejjeekomewo mu lubiri obulamu ne butandika nava nyina ebyafaayo by'okuva kasita otandika okunyigiriza ebirowoozo byange tebigamba nti footolera ddala apaana bigamba nti ke kaseera okuva wano bw'oba waliwo wooli nga waliwo discomfort kabonero akalaga nti awo kati tokyasaanawo ya ekitabo kikino kyakuva ekitabo ky'okuva okuva essula 31 noza kansomeyo okunyirira ntono Mukama n'agamba Musa tumusoma mu kitabo kyakuva okuva essula 31 ne Musa ono naye aliko okuva Musa ayina we yavanga birungi byereere n'asalawo wakiri agenda atandikire ku zero naye agende mu ebyo Katonda bye yamutondera Musa yali mulangira w'e Misiri yali mulangira w'e Misiri naye bw'akula n'ategeera nti Mwebulaniya ng'alaba Abeebulaniya bababonyaabonya wadde ye yali Falaawo agenda okuddako yasalawo n'adduka olubiri kyova olaba Mukama amutuma akomewo ayogere mu lubiri nti Katonda amutumye aleka abaana ba Katonda bagende basiize olubiri lwe yali ayingiramu yali alumanyi buli kasonda mwe yakulira. He was trained to be a pharaoh. Yatendekebwa kubeera Falaawo yali abalibwa kubeera mwana wa Falaawo bamulonda ku mazzi embeera ekuteekingisa risiki maama we yamuteeka ku mazzi gonya bazitamulya akagga ako kakulukuta kagenda mu lubiri akagga kakulukuta kagenda mu lubiri oyo naye tujja mwogerako kubanga Katonda watuukira ofuuka mukwano gwamunyumizeemu byakoze embeera embi tekuttiranga butizi mikwano embeera embi ekuwanga buwi mikwano mu mbeera ya Musa embi yasobola ofuuka mukwano gwa Katonda nga tekyali wa Luganda tekyali muntu yenna amunoonya Katonda najja n'amusinkana ku ttale nakka mu kitiibwa kye ekibira ekisaka ne kitandika okwaka Musa ne yeekooloobya Bayibuli bwegamba alabe kiki ekibadde ku kisaka Katonda n'amugamba nti jamenga towootuuse batukuvu tibatandikirawo emboozi ey'okumutuma naye mu magezi ge yali yatema omuggo ogw'okulunda Mukama tagwesoose omuggo ogw'okulunda Musa gwe yeetemera Katonda n'agufuula ekintu ekyamaanyi ennyo osobola okwetandikira ka project Mukama n'akayingiramu. You think of a small idea and it attracts the big God. Kiwandiike. You think of a small idea and it attracts the big God. Abaana b'abantu bye banyooma Katonda asobola bikozesa ekintu ekinene. Musa tibamugamba nti leeta ku nte ezo z'olunda eza Yesero. Tibamugamba leeta ku ndiga ezo. Musa yagala okukakasa nti Katonda ye Katonda. Katonda n'amugamba nti okutte ky'olina ki n'amugamba muggo. Ate omulaalo obugagga bwe busuka ku muggo aba ayina ki. Najjayo omuggo. Obeera mu nte bisatu nga tolina amuneegi ng'omuggo gwe gugwo.
Musa n'agamba nyina muggo n'amugamba basi omuggo oguteeke wansi n'aguteeka wansi ne gufuuka omusota n'amugamba gulonde n'agulondawo ne gufuuka omuggo n'amugamba era okyalina ky'obuuza omuggo gwafuuka omuggo omuggo gwafuuka omuggo nti ng'atuuka mu lubiri lwa Falaawo abalogo ne baga nti tanyumya bya Katonda tuli ku sitaani wano tutonda ebintu ku speedi wano mu speedi tuli ku sitaani aleese Katonda ne baddira emiggo gye baali balina gyonna ne bagisuula wansi ne gifuuka emisota emingi. Musa si yasooka okusuula omuggo alage nti aleese omusota. Abalogo be basooka okusuula emisota emiggo gyabwe gifuuka emisota bagambe basobole okujemesa Falaawo aleme okugondera ebigambo Musa byayogera. Omuggo ogwali omuggo Musa najjukira nti bano basudde busota buno. Musa najjukira nti Katonda yanga nteeka omuggo wansi n'ateeka omuggo wansi maama nga guyuta buusi obusota bw'abalogo bwonna ne bugwera mu muggo gwa Musa oba musota gwa Musa. Musa n'agulondawo. Nayogerako bwe ntyo bano ab'ekibogwe abalina pseudo messages ne batandika okwasama eyo gye bali. Mamuwulidde nabbi w'obulimba yagenda omusota mugwagalenga, omusota temugutya, omusota gusobola okubanga gwa Katonda. N'okutunulira embwa ezo oluusi mpulira ennaku nenga nti nedda bano baagala kunzija ku mulamwa tebategeera Mukama. Katonda asobola okukozesa omusota okuwangula emisota n'ekyo mukibuukireko. Yakozesa omuggo gwa Musa n'agufuula omusota. Musa bw'atuuka mu maaso ga Falaawo abalogo ne basuula emiggo gyabwe bamukange n'asuula omuggo gwe ne guwuuta emisota gyabwe n'olwaleero tagibaddizanga. Edogo yali fulula, but the stick that Moses carried was his small idea. What else could he have? He was taking care of his father-in-laws. Father-in-law, yeah. Father-in-law's cattle. Yali alunda kisibo kya Yesero. Muggo gugweka small idea. Njagala kuzaamu amaanyi musajja gwe na mukazi gwe. Katonda asobola okuwa amagezi n'obanga alina omuggo gwa Musa ng'akantu ko katono ne kawuuta obulogo bwonna bw'onoosanga yonna gy'onoolaga nga buli aloga yafiirwa, aloga yagwa, aloga yayabika, aloga paka kukufa. Nze neemanyi oneerijjako ng'otegedde kubanga gyenva tewali mwana wa muntu yeewaana, nange sisobola kwewaana. Naye ndabye Katonda. Katonda alabikira mu bantu b'otosuubira. Katonda akozesa ebintu by'otosuubira. Musa n'afuuka Musa ate ng'omuggo gwe teguvuddeyo. Katonda yagukozesa paka kugukuba ku nnyanja n'ekuba ekkubo. Bizinesi ye ntono Mukama asobola ogikozesa n'ekuba ekkubo erigagabaza famire lyonna. Nga batandika mpolampola wavumirirawo n'omalirira mu mutima gwo n'osiibula ekyalo n'oyingira ekibuga nawo n'otanywerawo wuuyo Dubai oba wuuyo mawanga ga Bwarabu, wuuyo mu Asia, wuuyo mu Bungereza, wuuyo mu Europe, wuuyo mu America, wuuyo wa ekikakati nga kigenda kutererera ku gwe. Your decision will benefit many people. Your decision will benefit many. Kubanga okusalawo okutono okwennakola Katonda n'akulabisa omukisa. Kitange ne mmange be nali sirabangako nga simanyi gye babeera. Baganda bange ne bannyinaze be nali sirabangako nga simanyi gye babeera. Bafunyeemuuko akatonotono we mbalabidde. Kitange tekyamala galwala bwe bityo. Baganda bange ne bannyinaze tebakyamala gabonaabona bwe batyo. Maama yanzaala takyamala gabonaabona bwatyo. Decision ye yanzija wali awali wanyigiriza. Ne gwe siina kyempadde
era naye alina kyafunye wangi negwe siina kyempadde kikwatika naye alina kyafunye ngamba nyongero kirambulula banyina ze besirabanga nako gye bafumbirwa bakodomi bange abaami baabwe babasaamu ekitiibwa wazuukayo omuntu eyakola decision yedda nazuuka mu famire nga wa famire 311 kati gwe baalinga baagala okuba empinga be baagala tebakyazimukuba mwanyina wa bugingo simanyi oba otegere kye ŋŋamba abako kati tebakyamala gagalula migo si lwakubanga nja bakuba si lwakubanga nyina gwesobola okusiba nedda naye disizoni yo eyina abantu besobola okuweesa ekitiibwa gye bujja disizoni yo eyina abantu besobola okuweesa ekitiibwa gye bujja wakati mu kunyigirizibwa onyigirizibwa bw'omu ne bafunamu bangi onyigirizibwa bw'omu okusalawo okwo ne kuliisa abangi emmere you understand bonna bayinza obutasiima naddala ab'omu nnyumba bayibuli egamba nti omulabe w'omuntu temubeerangawo ne mulimbibwalimbibwa anaabanga wa mu nju n'oyo eyeefuula naye ate era emikwano nagyo gibaawo kati ng'ogyeko obujulizi bwenkuwadde nti abaawasa ewaffe balina ekitiibwa kye bawa bannyinaze naye naawe era okumalirira kuli kwe namalirira emyaka giri egyedda okwandeeta gye naasanga obulokozi nsobole okuba nga ntuuka ku kino kye ntuuseeko naawe wadde siina wadde 10 kye nali nkuwadde ofunamu from north to south west to east tewali atafunamu bwembanga anyimiridde okubuulira ekigambo kya Katonda ne gwe baakambulira obubuulizi ali mu Amerika ali luddawa kati kwali afunamu abantu bwe batuukira okugamba nti leero njagala off naddala nga nkola Sunday services abantu bangi mu mawanga essaawa ze babadde bajjamu dollars baaziwaayo zibereza off nabeera ku njiri nabeera nange nentandika ku Sunday service okuva ku ssaawa 4 paka ssaawa 10 gyegwera ng'ayoola buyozi simulabangako tandabangako physical okujjako bino ebya short media app ku YouTube kuki naye titulabaganangako maaso ku maaso ate nga tuyinza obutalabaganira ddala paka mu ggulu naddala ng'olokose atalokose saagala kulimba ojja kufuna ebirungi bingi mu nsi naye visa y'eggulu kulokoka Yokaana 14:6 Mukama waffe Yesu agamba nti ye yekka ly'ekkubo n'amazima n'obulamu era tewali agenda kutuuka tewali kitegeeza tewali alituuka eri kitaffe nga tayise mu ye. That's it. Ekinjagaza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekisa n'okusaasira bibeere ku ye talina wantu wonna mu hadithi mu aya oba wantu wonna bagambira nti mujjukiranga Isa bin Maryam agamba nti ye ly'ekkubo n'amazima n'obulamu nti tewali alituuka eri Katonda nga tayise mu ye. Ekyo kyali kya bulimba ndeese message eraga ekkubo ekyo Nabbi Muhammad mumuwayirizanga ebirala bw'obanga owakanamu genda obuuze imaamu wo genda obuuze sheeka genda obeeko ogw'obuuza omuga nti waliwo Yesu waliwo Muhammad wamenyerawo statement ya Yesu eri mu Yokaana 14:6 naga nti abange nze nabbi oluvannyuma oba asembayo nzize kumenyawo statement ebadde egamba nti Yesu yekka ly'ekkubo n'amazima n'obulamu teri atuuka eri Katonda nga tayise mu ye. Genda babuuzeeko bakubulire kyobola bakikugwanidde okukkiriza nga bwe mbadde njogera kukumalirira kuko si kwa ddiini yo yonna si kwa mwami wo si kwa mukyala wo gwe kuba akafaananyi oyagala okgenda mu ggulu toyagala kgenda mu ggulu bw'oba oyagala okgenda mu ggulu kisalewo wekka kubanga ne lwolifa oyo gwolaba tebajja kukuziika naye ojja kgenda bwomu ojja kgenda bwomu
nali ngenda kusiramuka mu mwaka gwa 9 mugumu siri kyerabira nali n'okuyaayaana munda munze nga nnoonya Katonda n'ensoma basics z'obusiraamu ennakaseraawo naye singa nasiramu kuba nandikoze mulimo ki kubanga nawulira ennaku ng'ebigambo ebigenda okubuuzibwa omuntu ng'afudde abasiraamu bangi tebabimanyi nga n'ekibuuzo ekiri basic nga bangi abatakimanyi kubanga bangi babajja okubuuza nti ani yali imaamu wo boteeke amanya ga Kamaadi obeeko erinnya ly'osaayawo nga lya muntu naye mu basics nali nsomye nali maze okukitegeera nti imaamu wo ebeera Qur'ani naye taata abasajja n'abakazi bali mu soga mbugisuwa basiraamu niti bamanyi n'ebibuuzo ebitaano ebisookerwako ebigenda okubuuzibwa engeri gye byanukulwamu bw'oba olokose teri bibuuzo birala okkiriza na mutima gwo gwe natandise nagwo mundaayo mwe muli ekyo ekikukola okkiriza na mutima gwo Baluumi 10:10 okkiriza na mutima gwo Romans 10:10 okkiriza na mutima gwo okuweebwa obutuukirivu n'oyatula n'akamwa ako okulokoka okkiriza na mutima gwo okuweebwa obutuukirivu n'owaayo obutali butuukirivu ekyo ne kiggwa n'oyatula n'akamwa ako okulokoka tewajja kubayo bibuuzo birala kyayanguwa nnyo Katonda yawaayo omwana ekyo nakyo kiggwe n'olwekyo omutima gwo yonna gye gwatuuse ojja kutuuka kamalirize meseji ya leero sina byensomyewo wano olwaleero sinsobola kikkiriza naye otegedde ekimu kyokka ndi Mukama n'agamba Musa mukwano gwe kuva 3 mu lusooka tujja kusomawo kubanga Mukama ndooza yagadde tuteekeyo empangi bwetu omusingi bwe gutyo okkiriza na mutima gwo tebakulimba nti waliwo ekigenda okutomeraawo nga tekibangako mu mutima gwo oyagala ennyumba ennene oyagala bizinesi ennene olina eggwanga lye weesunga nti ojja dituukamu ojja kutuuka omutima gwo gye gutakutuusanga omubiri gwe tegujja kutuukayo nolwekyo era omutima gwo gwe gujja okuyamba okuyingira eggulu okkiriza na mutima gwo okuweebwa obutuukirivu n'oyatula n'akamwa ko okulokoka omutima gwo kye gumaze okumatira kigenda kubaako you can never go to the destination where your heart, your thoughts, your mind has never been. Ebibuga byonna bye tubigendamu nga tubadde twabigendamu dda mu birowoozo byaffe. So najja e Kampala nenga Kampala ne najja dda era nga nyina n'ekifaananyi ky'ekibuga mu mutwe kyova olaba nali ngenda okuviiramu erukaya. Abagenze New York abagenze ekifaananyi wakirina nga balaba otambula wano mu Uganda naye nga oli weeri naawe ali awafunda naawe ali mu muzigo naawe gwe bakozesa naawe alina emirimu egikutawaanya kati ekyo kyotandise okulengera ng'olaba olina omulimu ogutakutawaanya ng'olaba Mukama akuwadde wagazi woyagalira n'abaana bo nga naawe olaba Mukama akukoledde kino oba kiri bigenda kubaawo. Njagala olengera ekisookerwako nti embeera ya COVID-19 ojja giyitamu batiisatiisa nga basobola okwongera okulookinga nakinaki balookinge emyezi egiyise gyonna okuva mu Gwokusatu okutuuka olwaleero wali oteeseteese eki ne waliwo Katonda yali ateeseteese yakubezezza omulamu okutuuka leero ajja kukubeeza mulamu ne banalookinga emirundi 10 naye bw'onoovaamu nkusuubiza mu linnya erya Yesu ogenda genda awalungi ogenda genda waddako wikyano tugenda kusaba Katonda tuwa amagezi ago abeeko ebipya byatuyigiriza wabeerewo transition after all this status zaffe zikyuke. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaza olw'ekigambo kya leero nsaba buli omu omuwa amagezi buli omu omukubira ekkubo buli omu omwamazza ekyambalo ekyobuwanguzi buli omu omuzibula amaaso wabeerewo obujulizi obuteegaanika. Amiina. Ddamu ebigambo binayagala okulokoka kikulu nnyo okubanga okonfaminze okusikira obulamu obutaggwaawo. Gamba nti ayi Yesu olunaku lwa leero nzikiriza ekigambo n'abaddako oluvannyuma
tebakimenyawo nti gwe kkubo n'amazima n'obulamu. Kyenvudde njatula leero n'akamwa kange nti ndokose. Sangula amannya gange mu bitabo bya Geyeena, mu bwavu, mu ndwadde, mu kubonaabona, mu kufanga ndi muto mu linnya lya Yesu. Gawandiike Mukama mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo, mu bugagga obutalina buyinike, mu kuwangulira ddala, mu kuwangaala. Enkomerero yange ensikira obulamu obutaggwaawo kuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Kwata ensabo yo, kwata manepaasi yo, kwata waleti yo, kwata ebintu byo, kwata ebisumuluzo, kwata kaadi z'emmotoka, kwata buli kimu, kwata kaadi za banka tubisabire. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nsabira ebintu abaana be basitudde byonna bikozese okubatuusa mu bujulizi mu linnya lya Yesu. Kitange bangamba nti bugingo tolekangayo Saara nga tosabire bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of your adversaries can be able to contradict or resist. In Jesus' name. Kusabira omukisa okuva mu nsonda zonna, ogw'omu maseekati, oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa ogutalina buyinike, gutwale mu linnya lya Yesu. Kitange bangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Mukama wange Taata abali wano n'abali emitala w'amayanja, obafuula akalango olw'enjiri eno, obafuula akalango. Bangi abana abalabanga ne batya ne batandika okunoonya Katonda waabwe. Nsabye bwe ntyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, kitwale. Amiina. I call that a service.